Ugandan lifestyle. Nze sega wa morishit. Kati mboze eno, njagala ngene maso nokubanga njikolera abantu mwenna mwenna abakozesa abantu ku mirimu. Then namwe abakozesebwa. Kubanga waliwo boss omu oyageze maso nokubanga asimbibwa mu maso ge koti. Anavunanibwa emisango egy'okuggyako omukozi we essimu ngo yeesasule. 0 7 0 9 8 5 2. Endwadde ze tujjanjaba ulcers, pressure, sukaali, amannyo n'amaanyi amatono mu basajja. Abos ategerekeseeko aga Barnabas ategeka myaka 39. Abamanyi akabaala ka paradise. Paradise nyingi, naye njogera ku paradise esangibwa e Kasubi. Era ng'ono amakage ye ng'omuntu abadde abeera Nansana, Uganda. Kati agenda maso n'okubanga akola kye bayita okukangavula, ng'atakozesa mikono gye oba kukuba nedda, wabula okuggyako omukozi eyali amukolera mu kabaala essimu ye. Omukozi ono aye Shafik Semanda. Zali saawa 4 ez'ekiro, omugagga Barnabas ategeka najja bambi okusobola okulaba nga balancing ebitabo bye, alabe amagoba ge bakoze na biki ebivuddemu. Mu kwekenneenya agenda okulaba nga tewali goba nalimu okuleka loss eyaliwo. Wano yafuna obusungu n'agamba omukozi we oyo Shafik Semanda, namwa munange tokoze magoba na gamu, onfiiriza sente zange siziraba. Wano yakwata essimu ye ekika ekya Tecno Infinix Smart 5 enonno ng'ebalirirwamu emitwalo 42 eza Uganda, anti atakulekera tomulekera. Kati ono bwatyo bwegenda maso n'okubanga amugamba nti ngenda tunde n'essimu yo nsobole okubanga n'esasula sente z'onfiiriza. Omuvubuka kasiramanya nti guli gutyo, bwalo ne yeesasula n'agenda ku poliisi n'awaabira omugagga ono n'agamba nti anzigyeko essimu yange mu lukujjukujju ate nga mu butuufu siyina kye nakoze. Wano yagenda maso n'okubanga atwalibwa mu kkooti awe Natete, Lubaga, Emengo. Era wano n'asimbibwa mu maaso g'omulamuzi ow'eddaala erisooka amanyikiddwa nga Amon Mugezi. Ono yageze maaso n'okubanga amuyimbula, naye era byabadde nga si byangu. Ono bwe bamusomedde omusango gwe yakola, teyageze maaso n'okubanga agwegaana. Yakkiriza n'agamba kituufu nakikola. Era wano omulamuzi n'amugamba kati kikyo oyagala nkukolere. N'amugamba nandisabye okusonyiyibwa mu bufunze ng'asaba kisonyiwo. Era mu kufuna ekisonyiwo kitegeeza omuntu oyo gwe wakolako omusango oba olina okumuddiza ebibye. N'agamba nti essimu abaagenda maso n'okubanga bagireka ku poliisi eri eyasooka okumukwata nga tebannamuleeta mu kkooti. Era n'amugamba nti olina okuddiza omwami Shafik Semanda essimu ye nga tewannayita mwezi. Kitegeeza mulina okuddayo ku poliisi ne mwesootinga ne bakuwa essimu y'omwami ono n'ogimuddiza. Okitegedde? Bwatyo n'akkiriza era ne bagenda maaso n'okubanga bamuyimbula. Naye bamukubiriza ne bamugamba nti olulala bw'ofunanga obutakkaanya oba embeera yonna yonna gy'otategeera, mu kifo ky'otwalira amateeka mu ngalo ogendanga ku poliisi oba mba amateeka yonna n'oloopa, omusango gwo ne gubeera mu mateeka. Kati gwe we weesalirawo ng'omuntu n'ogamba nti akamubonerezebwe nti ekyo kiba kikyamu, kuba ye ate abeera akusinzeekoko ku magezi n'agenda ku poliisi. Kitegeeza nti aba aswana okuggyamu akasente k'otandi badde mwetegefu kubanga owaayo. Kale embeera bw'etyo bwe yabadde saidi eyo, musajja wattu n'alabika okubanga yawonedde watono okugenda eruzira. Nyongera okubuulira abantu mwenna mwenna abakozesa abantu.
Fena abantu abakozesa abantu tumanye nti no loss mu business zibaawo. Loss mu business zibaawo. Nacho fora banze njagala nnyo omuntu okutandikawo business. Ngati bamugambe bugambi nti business eyo erimu sente. Business eyo ekola nedda. Njagala otandike business. Nga at least ko ojina ka idea. Kwe bale eno eyogerwako. Ekyamazima yalike yamanyi before COVID. That was 2019. Nga yamanyi ngereranga n'abayimbi nga bajja. Na ye, okuva we twayingira COVID, anebagena maso n'okuba nga baji innovatinga, baji tereza, n'okuteekamu ebintu eby'enjawulo. Wesanga nti nno, era bw'otunya ku rate, gye balangirako abayimbi abajjamu, n'abantu abali waawo kusana amabaala ageetoloddemu, ng'ekyamazima wakka. Kuba otunya ebbaala eyo kweri ku luguudo lwe lumu, ojja kwesanga nga maaso waliwo ebbaala endala emanyikiddwa nga connect point. Ebbaala eyo nayo yali y'amaanyi ng'ereranga abayimbi n'abalala. Naye era bw'otunuulira ensangi zino era nayo yakka amaanyi. Kale ebbaala ezimu zaagenda maaso n'okuba nga zisala amaanyi gaazo. Tezikyali z'amaanyi nga luli. Naye we muddiramu wali wantu wamu. Simanyi butya bbaala weyinza kukola loosi. Kubanga omuntu w'owaayo sente nga bakuwa ekyokunywa. Wowaayo kino nga bakuwa ky'oyagala. Eccupa eya bbiya weebanga eno ebweru eri ku 13. Kiregeza nti munda bayinza ogiteeka ku 15. Kiragirawo nti buli kintu ekigulwa kirina okubaako amagoba mu bbaala. Newe bacupa ya soda ey'olukumi mu bbaala osoogisanga ku 15 oba ku 12. Kyeraga lwatu nti wali eri waba wakukolera magoba. Kati gye simanyi oba ono sente ziyafunanga yazisasulangamu amasannyalaze oba yasasulangamu bakozi banne. Ekyo kye simanyi. Naye nga mu butuufu bwakyo nti ebbaala kye kintu omuntu kyakola nga buli kimu afuna magoba. Kubanga eyawukanamuko ku restaurant. Restaurant oyinza ogamba emmere yansaze. Emmere yaganye okuvaamu n'ebirala. Naye ye soda ne bwabeera tebamuguze asigalawo. Omwenge nebabeera tebaguguze gusigalawo. Kitegeeza omuntu w'abalirira sente z'otunze mu bintu n'abala n'ebisigaddewo zisobola omuwa ekibalo ekirungi n'amanya kati atunze bwebiti n'afuna bwebiti. Awo n'afuna bulungi nnyo ekibalo. Naye kyamukisa mulungi ate ono teyakoze nga babbosi balala. Kuba bbosi omulala awo asobola n'okukwata eccupa n'agikuba ku mutwe. Asobola n'okukolako obulabe bonna. Naye yamuggyeko essimu ekintu kye sisanyukira. Naye ate ebibi bikirana. Abaganda bagamba nti ebibi bikirana. Okwagala maama wo oyagala munnazaala wo. Kati okuba omuntu ono atesiko yamuggyeko essimu wadde nakyo kye yakoze tekyabadde kirungi. So kati bannange babbosi mumanye emirimu gyammwe baleme kugamba nti business eno erimu kino. N'ogiteekamu ssente nga tomanyi butya bwetambula. Tulina okugenda maaso n'okuba nga tulambula bizinensi ezo. Omanye nti bizinensi nagula boda. Boda eno gye nagula. Boda zikola zitya? Zitambula zitya? Boda zitera kufaaki? Kusomozebwa ki ababoda kwe basanga? Naye gwe omuntu oguze pikipiki, ogiwadde omuntu n'omugamba nze buli wiiki njagala emitwalo 6, ebisigadde tonnyumiza. Kitegeeza tujja mumanya challenges ezo omuntu z'ajja okusanga. Bajja mukwata piki bagikwate ngayo badde bazikwate jjo bamugambe okugikuwa asasula emitwalo 10. Gw'obadde oyagala 6 a week kati bamusaba emitwalo 10. Kitegeeza nti eyo loosi mulina okumanya mugigabana mutya. Yonna n'ogirekera omuntu akolera oba naawe ogabanako ku kuloosi. So ebintu ebyo tubitunuulire ate tusobole okumanya butya abakozi ebizibu bye bayitamu. N'abakozi mufube okulaba nga mubeera abeerufu. Bw'olaba nga bizinensi etandise okuggyamu loosi, gamba mukamaawo nti munnange wano waliwo bye sitategeera. Munnange kino kyagenze mu bukyamu. Munnange kino ne kino ne kino ne kino ne kino. Ekyo kitegeerekeke. Lwaki omulinda okujja balansinga ebintu alabe balansinga tebiwera? Aa, kikole mu bwangu ate ng'olimu ensimbu ate ng'ogikozesezza obwerufu.
kansubire nti bina kye bibagaseeko nze sega wa mulishi.